course tuli mu rush talk ngabo toba gambe nti olunaku bweru titubera ne full actually tujja kuberanga naye nganyonyola olunaku tulumuwe ajiwa no kubajukire kisoka kya byonna muwabuzi wa mukolemezi wa gwanga mu bintu byo mu Kampala ne mu bintu ebiriranyewo kati butumu olunaku lwe najja wano natufisiza abantu bulira bingi nga yakaba fresh mu state house aze wano okutubenga tonyumyamu basibo ne banyabo tuina mu chal full figure atwega seko akube emboze omuchala engirija evolwaga mu state house embiri engira kutukula bikabulunji agola bwati kwata atali kumulembe neka soke mpisewo kino aha tuina don't miss the biggest agriculture expo showing live on Vision Group TV channels Buke the TV 1 Buke the TV 2 Urban Tubale TV West 1 Lu on Facebook live is kuba saa 7 paka saa 5 okutandika ngi nakumuzi 5 wano 5 15 wetugenda okubanga bibira naye okumanya bisinga ku baziro musa 8 musambu 5 mwemu 10 nemu 0 mukaga okumanya ebisinga wawo ngende kutandika ngi nakuzo mwezi 5 mpola mpola ate paka ngo 10 mukaga yes kutandika ngi 5 paka 10 mukaga wano ku Urban Nature za Fezo na ezi tuli toro day full figure in the house. Yeah, Jennifer. Ngula bika maridadi sana kubia uwundu. Chitiwa chana. Chitiwa chana maso. You have gundi of gunzi. Nzi gunzi. Chitiwa chana maso tulindi de. Umukwa mizo ganga kubanga alaira. Teka teka zigena maso. Mama Justin Kasule Lumumba. Mama na maya njia bakola chama nyokula wanga. Umukulembeze enteka teka zibutambula maidadi sana olwenso ngakiri zobagana umukulembeze wa gwanga his excellency kakuta M7 ye president wa gwanga Uganda okutwaliza mufe na ye president wafe so olwenso ngenja kubiriza abavubuka omulanga abachala abami fena tude ku bring board trabenti gwanga la feita ambuletia tutamba to kulama nga tuli wa mutamba te gwanga la fuditu wala maso tuinsinge kwesiba kuchi ababadde baina endowoze endala mufumintirize yesaba yo kufumintirize okulaba nti gwanga lyaffe nga tunakola kintu kyonna kyonna gwe muna Uganda wuli oba munansi kitwala nti Uganda ye first Africa first na ye Uganda first kubanga gwanga lyo so yagale muntu ngena netunulira abantu bangi nga bazize ku TV oba tubeere yo netubeera mu audio za finger tunyumya ni box oba bichi oba Facebook abantu abamu bafocus nze ku Facebook si ensi iyo Facebook kwekumalia time to inachogenda odde wako gani timu sevi natumiza obwavu osanga na musajja nga miaka nsikaga mu musanvu aga mu sevi yatulumiza obwavu no mubuza nti mu sevi weyaiti yatanajja waina meka mukusabe na mazeke miaka nkaga musa kitegeza ntayesigame ku kufumitiriza eyo si ndowoza nakuga nti ndowoza nsonga yakizo nyumu lugendo lokuwangula bo kulemerwa kufumitiriza nsonga yabo abantu ambaganya okufumitiriza tufumitirize soko obuze tuina obuzibu nti twesigamye nnyo basically ku bintu ebitatugasiza yotandika nokwe wakanyanga fibe nyinyi banansi gobova no gama nti emeri eze kuwa museveni museveni afagende kana tuyambe museveni afe museveni bwafa bwono musoka gokufa First thing before you act singa Museveni musoko okufa goba dosa bidafe Bible egamba mu ngero 12 onyiriwa 11 egamba nti alimensi aliba nemmere nyingi nezi musanzo yagobere bitaina mugaso abo bitaina makuru abulido kumanya no kutegera tosobola gama munansa afe buli munansi lwafa gofirwa Chitina ufiru wangu mwezo yes. Karibu ya gali zori ya Karibu ya gamba buli ya mwini nini bintu ya mtu alanga vyo kusagana Lebyo presidenti wa presidenti wa Kenya wa Tanzania nga afude afude yes presidenti oyo wa Africa bewa wadeba lwana akatalika Africa ukula wanga kabela kuchi East African ukula wanga tukola gama wanga agigati ya wamu na hine abamu nebasanyu kanti afude Ugatona sanyuka soko uluza agenda okudda wo muba onokuatagana na engoli wa abadde wa kuatagana na NCO kuba ngambe Uganda first Africa first because bututunulire nnyo omudugavu kulukalwa Africa yensika to Uganda yensika to najia we bintu natuwe takejimu natuwa weze nunji natubwa abantu natuwa amanyi kubanga tuli baddugavu tuine byobugagga munsi ya fe buterevu era Jehovah no jebudda bajaje bafabatandika batandika baina okwesubuzanga okwesubuza okwamagoba oba okwesubuza okwokufunamu okwoutali kwa bunyonyonsi nga ajja n'agamba nti lwamiti
guwalimu amatoke manyi nyatenze nakungula ebijanjaro bingi nnyo katika nkuwe bijanjaro ompe ku matoke owuli ya muganda wange nkufuna bulonji kandete kasori ompe ku bijanjaro gwe bibi abala nyiri yange tuyakola chi ogwa ensonga nti tuyina ensi nnungi tuyina ensengi mu era tewalingawo bulumi bwa mmere tewalingawo munjala buterevu ne batandika ne bakola musingi bava kuleva eyo kwesubuza bwe bato ne bakola musingi gwe sente eye sente yasoka kitegeza bakolira sente bayina ne capacity eya obandi tukide kati singa twa following ebintu ebagira ko bebakola otwan tukide kati twane tumaina mafuta ga sente mafuta ga fegano tugenda kaguza bani ofe fenyi tusolo gegule ne tugeguza buterevu kubanga bo bakolanga ebintu bakolanga obugatto mu miti babitanga bukalabanda obukonta tonto ngakola katina weyakolera akantu ako kitegeza nti singa factory zenga tuziri wano ngatiba liba jja kusobola buterevu netwaga no kulowozo kwesigama kundo woza ya think gamente ndo woza nsonga yankizo nyo mulugendo okwangula obo okulemererwa lizo ne kugama nti okufumintiza nsonga ya bwongo abantu basinga tebesigame ko kufumintiriza singa twafumintiriza singola banti nesawa ya lero endaga tuzikola mwengoyi ebyayi tubikola mu buviri kuba kati president Museveni kyatandise nana bya bakola buviri mu byayi negwe byayi obisala basaze nosula just a chai banana bachita banana chi mayinze sasa mara luzungu wa murungu bachishegede chai sesagala kumanya luzungu kwasi negulabo ine bitabo nakuzinungusu mu bitabo bingi nsoma bitabo bingi ndaba wano katabuka reason na katabuka mukuru wani katabuka reason kano kagament reason as the world masterpiece chensonga cheche chimuku byantu bingi eno omuntu abato somye eno bible eyo bible kitabu cha katonda amanyi nga manje kana katabuka mama geneti mama geneti nakulabira naka mu 7 naka president bitabo nguso mabingi nakuzino olimbize ndibize olwensonga nti obuta abamutu koze ensobi nyingi olobutamanya tukoze ensobi olobutamanya bibini byovayo no gamba nti kati nzero amiti wefu dcc tulana ye katolu wama wa dp wa solida simwagala solida echaguranyi wa nupu simwagala mu 7 wa nrm simwagala exactly echo chicham era kivumidira tuli bannansi abagale gwanga okugenda maso UNC nene kusinga abantu buterevu Uganda nene nyo kusinga kyagulanyo ba Mr. Museveni Uganda nene kusinga full figure tonode kufull figure namufocusinga ko ngabala bakola business ngabagenda mu maso ngabakola mirimu ji batwala mu maso ngagosigalire mabega so tusetolinge tulowoze reason has the world masterpiece yeah man tula wansofu mintirize ku kintu kyokola era singa twafumintiza nabana abali mu makomera singa tebali mu makomera kati bwe buziwe okusinza okufuna kati nti abantu bafumintirizanga balonda wevu yajja ne balonda abantu abate basoma abatasobola kulizoninga tebasobola kugattako ne mupalamenti na kyagenda kugasa ebe balonda fufiga yes abantu baji nyo osanga omuntu nomubuze kya mutwala mupalamenti kimanyi nabuza misasa ginyo wangu define wangu da bantu bakwa daka logera kwa chi mparliament ngenda kole nguto ngenda kola marwaliro ngenda techo liale kan imagine buvuna nze basaginyo kole nguto ba marwaliro ene besagala kumogera ko mu platform olwenso nga abantu abagala kuze ne mukulembeze mu baka wali we simbiye wonawe kubwa mayor no mara no chivam nani ne simbiye kwa mwani MP ya kwa rada kwa mwani MP olwenso nga tinze mfumi ntiriza era nesigame ku ndowooza naga nti ndowooza nsonga yakitonya mugendero kwangulo n'okufumiriza nsonga yabwe nafumiintiriza nga njagala okukola kampeni ya mukama wange eggwanga lyonna naye by then bali kabali abavunaanibwa kukola posta yo bakiki yayite natuuka kufuluma kyokka nga tema nakyewa oba abantu abasaidi endala bo baali bakubye posters nga zijjudde Kampala eggwanga neza red and bla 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 naye ate nze sina responsibility ekuba kipande kya president Museveni ebyo bivunaanyizibwa ku kisekutale gyenu mama Kasule Mumba kati nga bali mu process egendo kikuba naye nga time eyita ngaate ndaba nti ne before twandisibye biggwawo abalaba kubanga tobikka kipande kya muntu omusango kati kinakola olwokuba nti ndi mobilizer ndi mwabizo president ate ndi mobilizer ate mobilizer na sala wone enva ne balaga nti ngenda kwesimba kwa men MP ndi lwedo kube kipande kyange I stand with president Museveni the main point yange na ni promoting the president na ni mobilization yange campaign yange etwala yes so abantu amute bakitegera kuba tebalowoza era twasa kufumitiza kati za fumitiza
wali mugezi nyo, yes, you know? Yes, yes, yeah, man. So, nali sivude yu ntingeda kwe simba uwezo. Wabula wali mkule mbeze kugugeza kukutele. Okay, yes. Achitegeleka, yes. So, ayata achitegeleka nti nali na yenga waba kubanyomo chibuga wano, amanyi. Atenga guo mkubantu, amanyi ugaina mchibuga wano manje full figure. Amanyi ngaina. Luwati wevu ya baku? Wevu ya ja, chengugame ita wantebesi kama kukufumi itiliza. Balu ndesa obutamanya bungi. Bisele bisinga tusoka kwe kuona ni tujuki lukubuka. Butelev. Na hii njagala kutengeza wana Uganda. Nti njagala tuleme kwezi gama kunsongeyo. Tuleme kwezi gama kuwewe yaliwo. Echirunji tuwe baze katonda tuwa demi ya kajino. Musevi president musevi ni ukuda mvoyenza. Kubadenge ukwenu nule wenu ubuja. Yes, kubadde kweyi ula buja. Elabu ni muna Uganda wali sinzira. Tia chisanja chino president musevi ni chako miewo. Emine beji no njikoze seza antia okula manga ngena maso. Obumubu no butuga setu te okula manga tuwale guanga dafe maso. Bufuna anzi wa wafe, bufuna anzi wa tuwale guanga maso suwa president musevi. Ndaba watuwa njika munga, government wa yayo, government ya koza wete, government ya koza ngudo. Obufuna anzi wabo kutuwale guanga maso, neba na Uganda awamu okula manga tuliwamu. Tuleme kubesiga kuchintunti, ono yarunda gundi. Fine, wevu yaliwo, neja, abantu marondesa obutamanya. Yesa wakati mugama, tisinga abantu badamu ne tuda kubout paper. Osanga abantu basinga nangatasa kufuna wadaka, luluwa kamu. Olimba. Yes. Katiko kwata babo ulidebe baba wabide, bazeyo nebata nabako wabiga. Ne mchala wainza obutamulonda. Banji baba wabide, ulwensa unganti abantu ba, barondesa, tebafu mintizanga baronda. Yesa wayo kwa jusa. Balo nisa busungu. Tawari wa busungu, orenso nga. Tulino kusomoze, orenso nga tiko. Sinu ila Uganda wedi, njaga tukiriza wade, tuwa sika mekuliyati and whatever. Uganda wei midi day, President Museveni, his excellency ya jambuinza, nga tuli milioni kumi nemu. Yesa wayo tuli milioni ana. Mungu kaga. Atenga kwa baba wandi seboma nyiko. Unaona mkwana ukata ina nakambi. Chitaka tulie mioni atano kumkaga. Yes. Uulia. Muzei Museve ni baka kule mbeda. Mumia kasa tugaa imili deo. Asa odo kole ngudu na zimba maruari ilo neguanga liga gawade. President Museve ni obuzi bubuwa ino wa wayoreke de. Kwe kubanga ba nansi ba gaga nyo. Mchidamu. President Museveni obuzibu bwaina era bwayolekedde kwe kubanga tuli bagagga nnyo lwansonga ki buli lwagaggawaza omwana abaala bangatacha akusobola lwamiti lwobera wanokola nofuna ODS nofune sente obola abantu osobola okola TV kitegeza vision nyo abantu nacho jetaza era tulaba abantu bannyo bakoza akwata kiteki no nagamba nti kiteki TV simanyi gundi TV simanyi ghetto TV simanyi you understand anyi simu ayogera nti TV kwafu ni following ya abantu milioni 2 milioni you understand you yeah. Know netufuna okusomoza bako no kunyigizibwa ko kati president abantu banje bagagawa dolense ngwa lwamiti bo naba ekizibu kya Kampala ekizibu kya Kampala okimanyi twakimanyi ekizibu kya Kampala ye jam traffic jam. Yes. Oh. Olwenso nganti abantu bagaganyo bayine moto kalwa mito soba kuole se uwa wakango simbude mukazi wa simbude nawo simbude nawo sika mumuleke dejage no nunda munyanye nakasero. Yeye nsenga gatuli bagaga. Teba kuchi. Naye abantu ngabagamba bali mu struggle full figure. Tewali struggle. Otegera. Struggle forces abantu baga tu struggle. Abwese game kubutafu mintiriza. Fine tuandi agadde change era tujeitaga. Naye njagala nkugambe lwa miti. Change no one ojeta gesa wayarero mbobo fuminti dizo banga wesega mekundo woza yo tosobola kukwata Mr. Museveni omujomo buyinza olete Mr. Magere chibango musilamu ne wonyige nyo bate wesega meko fuminti diza eyo nsonga si ya fuminti diza lwaki toleta Magere eyo nsonga si ya buntu lwaki seta Magere okusinzira nsi wayimiride ne capacity sijeri ko ngai tuli milioni nga nkaga kati ya yeah, nokusoba kyo obusubuzi inkono miye gwanga ko yimiride tulina abasajja ba professor tulina abasajja ba general tulina abasajja ba yivunga je bali tulina banagaga munsi mwe bali oba kwase Mr. Magere Mr. Windi abakulembere liale kitegeza otoba tofumintiriza njagalo kutegeza lwa miti omu epapa liliwo omokufa era liwo mera bali ne umpapa itegusereka nyumba Nae kiba kikambo ennyo era kinyuma okulaba neto soba kukirunda wakangambwa nenga tekirungi kisinga nembwa ekiryo kiwomera abali era kiina appetite neto soba kuwata kiryo nto kikola kyacho kisereke nyumba kitegeza ki ategedde tegeera ategeera tuwesigame kufumintiriza nti ne muzeyo osanga yakowa yagala wumula naye muntu atena yayi no mubiri era gujja kowa
Newa twesigame kukufumitiza kunsi yafe. Mm. Tandika kulowooza kati nti muzayi singa genze ani asobola kuwate gwanga ddala. Olwensonga omuntu asobola kuwate gwanga obate wesigame kufuntaso gadu nje mvwe tugetwe kala kase. Mudembo waye kalakasiza mudembe. Gwamiti tebakuni mati waliye kwe kalakaso kwe mirembe munsi. Teni lutalo lwa. Chiche segiri nyo buzibu bwalina. Owulira. Mm. Buzi kwa kaje timu eyo. Abantu abatafumintiriza, chaginya muganda feeta ga kubulirirwa. In fact eta ga twala mu rehab. I have some problems. Omubaka go balonda? Yes, I have a problem. Abantu amu njagala nkubuli ababaka baba balonda segirinya. Nga balonda segirinya gafuna obulobo twogera. Eh watu bika wem. Constituency say no buzibu. Tegera. Kozo zeka wempe ino buzibu. Chidanda yali wakubiryawo. Latifu ba nadia kawo bintu bibiti bibyali. Bachi dandala bajoba bajoba bani batifu bajena esegirinya. Omuntu olondebwa nti oli mukulembeze wa constituency. Oyino kuchuse neisa okusinza ku capacity yo. Oyino kusokulaga. Oyino kwesinga kukufumintirizako. Nobaka ebintu ebwerekereza. Oba kati nzola babannonda ngo omwabuzi wa president. President yannonda na page 4. Nampa office ne mampa appointment letter. Nina ebintu esikya asobola kukola byenali nkola. Oyingo gamba nti weyubula nota sigaza mu kifana nyo batuvudde mu bantu bo bochikirira abantu bavudde mu rwoza yasagirinya yagana afuka too much ali buli wam nafuka like ekizibu kitia olwokuvayo nalwanirira president we president yani omukulembeze we achagula gwanga president ogwanga abere omu ali omu ngamba mukulembereri mu bichengundi mulwa natetwandiganye naye capacity yo ne reason bo yimi ya ku TV no nganti emoto ke elimu ekisawe ky'omupiira emoto ke elimu liyale omuntu yakulonda abaye jusa chichi ola wo mukabya amaziga na sababu omusajja yogere emoto kabyeri kakati o capacity yo capacity ya babaka bemwagala era nze newunya ngana nendoza nembere wange nentunulira parliament bwegenda okutunula dadala nga ntunulira abantu ngabo nga bali mu parliament biki bye banayogera kiki asolo gamba ne mune abantu be baba wa abantu baba letide abantu nkugambe anti ntite abantu basa kama kukufumintiriza tebese kama kukufumintiriza tebafumintiriza bwe dacho tugamba yes bwe butafumintiriza ensonga si yabo nge kutwasa segenya mu parliament. Yani sikade ku division kubana division katotunu yaba sanyangaba bawalukaga ogenda bera ku division mwetunye rwa miti nga mwena mulimu kumeke temberenge muga ebinyebwa munywe munywe soda go baba itana chiayi mutula nga nete wala sa kutesa chitwa division maso nga twala swala ku ochitegera twala sanga simukulembeze amunde mukuyimba yimbo yimba bwe okuyibyo kuyimba bya kuyimba njaga otegeza bana yuganda leka njogera kuchigambo kyo kuyimba rwale mu kitegere ekigambo kyo kuyimba muna acheta mu byobufuzi egwanga mugenda kulinyika okuyimba gwe mulimo gwajanga by the way tegwali mulimo nti guli professional eriya si mulimo nti professional olwensa nganti nange ndi muyimbi fine of course naye tugenda mukuyimba nga tulubuliddwe mirimu tetwasoma tetuina mirimu tutasigame kukulowoza noga makangende mu dogo ko ne waluka ga yali musomesa te yali musomesa ewa nga tsala kwali kali nyale Mathias ewa kuganoka kangende mu ndongo mulimo gutali gwa interview ne gukukumba oshegede ne gukukumba ati omulimo gutali gwa interview tosa kugeragerenya kugwanga tosa kugeragerenya ku division iliko bantu nakubuza no wogama nti kati yo no mubuza nti ku division mu division zo muni mu meka mugundi ye mu kitundu cha twala akubulire county ziri mu meka oba division tasobola tabimanyi tabimanyi nabi mubuza nakonga tatabimanyi no mubuza mubaka omuni mugo mukulembeza ku division muni mu kitagumanyi omuni mugo mayor gwe muni mu ki muni mu kitagumanyi tebagumanyi naye mukulembeze naye alaika abimanyi olukaga musajja ebintu yabisoma tabimanyi ate Hildamani naye tabimanyi Hildamani yafuna omukisa nti aya meya yamweta mu bantu namulaga abantu naye kirungi to abona banansi tugenda kukola nabo nakuba akajja ate kirungi abamu balabe president bamit zakyensaba na Uganda na baleme kunyigira babaka balaba president olwensonga nti bwemba mwagala service nungi ngazini mwagala zibatukeko mulika abaka ebalonda bakoloni omukulembeze wegwanga kubakirizo bagana president Museveni so baamula byo mbaka amini babala babale omukulembeze kibaka kateko kwa president wegwanga yeah obuzi bwatu afuna wanonti muti
bo gamba nti ndi wa NRM bogende wa president obanga zizo musango you know yeah. So nga ate opposition ili suppose tuwa no mukulembeze ogwanga erense zote olodeze mulabe zino opposition chofula zili okay nti bo batuwa no mukulembeze ogwanga nezuka muzei eno gundi minister wetu newe tite akola bweti muzei kino wakola teka note yakola bweti ne bweti kubese tambulia ku mateka yeyo you know ne mulime kwesigama ku mateka ga basajja baba abeeru ngano bayine biziwa bayine okusomozwa kabo kwa balima nese bali musizabwe eh sizabwe kuri America insite yali yabo yabala Indian bala ga baba buze baliwa kati gwa kulazent ino ensi yombi kala yombi kwa butafumenti zosanga no mukazi nga yakwata biziko na yeku Tanzania vako kwa Yerusa kubanga nagenda kula nga atebo banfudde fala nyo banfudde omusiru omuntu waje na ganti kala yombi kati najia kuwa ngabo seranga we muntu yedugaza kati nka mugule bizuko nange mfuke wa black you understand you know ensongo si ya bungu omate wesigame ku bungu obo kitufu nyo you get it kitiye na gante omusiramu ni wanyiga ati ha tusa gamanti bana enyiza nyoka andiye mbizi aha kati wanawo tunanyiga kata yugane wanyigirizi bwera tusa kujja omusevu eno itawe Mr. Windy never ezine wewe mukiririzamu ensita so akumukiririzamu naye lwa kuba nti obuzi wetu ajja nti politics yafuka wa propaganda wa bigambo nakulimba kati no kunyigiriza abantu ngambaka kamwe bigambo byobulimba bwe tudda muli ate ntujja ibintu ya president Museveni byakoledde gwanga oba bana Uganda ngawe muimiride kabere Mr. Winter sa kwesimba ku Mr. Museveni Luanso mwalali yes ngatuza muli ate Ruamitu abantu bali ku Facebook ko baga abayina obuwagizi bwa ebunji Ruamitu wabo ine miaka na Facebook si yero da Facebook eri bali okusimanya bani abo bani ako akola Facebook mu America kakati ojagaza ati wache mugenda mu America oba Uganda toli okegenda mu America lwati America ugatte wano genda kwa ya poto la abantu abayingira awano olunaku nga America lwachi bajja wano chetama ya chiri chimu nti omu oli akute akugamba beba bentu mula banajja na gamba na kugata ili alumirwa nga tena chigendererwa ah Ya government njaga na baya mba wano nimire eno mbayambe mbaguye bimotoka muri memba guye bikiku kamunima kasori ogenoka kasweta chabala nga ye kigendwa ki kyali kya kutusa nsigo ki kujja kumuta ya kumuta kumbala naye abaguide byuma biri awo bitokota bigali bikola ki tewasik the west kama kufumisa ndo na mpenyo lwamiti kibanga bukasera yes lwamiti kibanga bukasera bwinga mandinga lwamiti kwa de milioni kwa de bili kwa de tano kwa de 10 wabera something long teri ya rumirwanga tena chigendirwa understand aba ine chida ko ya yes kakati abantu amu twesigame ku kufumitiza nga tumba tubalirensi yafe tubale variance yafe no bulungi bwensi yafe twebaze katona tia tuwo mukulembezo mulungi omukakam omany president Museveni ina ebintu nga bine bimwaula ku kalulu ensi yo president Museveni ekisokera dala atya katonda atya mukama katonda atya mungu yes yes echo kubiri president Museveni muzadde buli mwana buli muntu chovola abaga mabamuvuma bagenda iyo chovola bobanga toyagala kuwagira president Museveni tokiriza ngo mtu na maso alimu luswezi ogenda kwejuse mindu byo mukoze byonna kuba muzeyi bwotula naye buli kintu akikoze atafu byo kulabanga buli kinyigiza bannansi akikwatako achikwatako na labanti kino chivudeyo chitia wantadde ukapite wa meka wantukoza tutia nenga tako tudda muri yalite fetu ino kuwa president Museveni okusinza jaje gwanga fetu ino muwa yes zena ye etz nga magufuri abana bamusondera sente mu bibo yeah. Wano sikira banga unatundira abagaga be Kampala ku mulundi ngote bavayo kuyamba ku president kumuwa kusenda libamu akusenda naye ku mulundi kuna abantu banje ababa ali baloza ante muzeyi tagenda komawo bagano kulaga saidi abalabwa imi yenu nekirabereri msana abera wa kirabera wa green yes ne bata focus ne bata lowoza iyo nsonga si ya kulowoza si ya muntu yakabu ni muntu bwo okole kintu sigaze mwako omuntu bwo okuba lwa miti ayamba de t-shirt ya FDC bwo muno muta kale goli wa wenale mwoli wa nopo bota lwa miti wa FDC replacement ya miti egenda kubereetya erofuna muchi ngatonna mukuba funa akobuntu kaje kyono munansi muna Uganda munangi yee time ramita so kunsanga ku street nantu walako sobola kula business najanga nangulako family ramita jagulanga mu supermarket yange ajja kuzala abana baje kusomero lyange you know exactly otegera kyenjogera sako nini kulogwa gwanga yes tufuna mutima gwe gwanga na mukulu gwe gwanga kulanga twale gwanga da famaso ebintu emuntu leme kwesikatiranga kwesiba kumukulembeza omukulembeza koza kino omukulembeza koza kino gwokoze ki bagamba abana Uganda balinyigirizidwamu
siba sanyufu. Chovola waka tukiririza muntu wa fe. Museveni obuzibu wa yorekende kwe kubanga abantu bakulembera bonna bagaga. Olwensonga bulani. Abantu bagaga? Yes. Uganda chagenda kuri codinga yense kya sinzo kwata smartphone. Echo ne kitegeza bugaga. Omanyi lwachi bugaga? Mm. Tezigulika? Uganda yense kya sinzo kuba ne yanga generation omanyi ajetia. Mhm. President Museveni bwe yajja mu buyinza, ebintu yasoka nakola ebintu bina. President Museveni yagama 6 kiralize zali zita abantu. Eh, hey, under day. Nanda doyo ya. Aba nabo ne bawera banji. President nabo. Aba nabo nokati sawa zino bamuwagira. Babi jukira bya bakolera. Ati te banaba kufumi intiza te basigame ku kufumi intiza kwa wenti singana mu 70 yabagema te bandi baddewo. Era so mu 70 gyo mu sobolo okumuna yaji yakola kwa kugame byana ne bitafa. Singa te yabigema ne bifana bigongo bala. Singa te mimuta wanya. Bamuta wanya atenga yaba savinga mu lebatafa. You know? Muzi inalala. Wabati wafunye kubuli wa kuchikulaba chigena maso chituufu. Yeye songa mindset yaba. Katuataka mindset change. Buli muna Uganda wali wawo yogane muno katika wanjo gane ruamite sawa ya rilo. Yenyebo. Njagala tutereze mindset za abafubuko wa banansi. Mm. Mindset yonga kama ruamite focusing akunsiyo. Hey. To focusing akuchindu chinyigiza munansi. To focusing akutribe. To focusing akudini. Mm. Oguli ya Muganda wangu. Okusosu rasuru kumwana. Mwe mwale duka. Mm. Na wengali ni mubiyo. Musila maja kujangule kwa soda. Yes. Na hata mwale chicha atayagala. Mwale chicha atayagala. Mwale chicha atayagala. Mm. Mwe nakole duka. Omunyanko la jia kujangule kwa oba mkiliniki. Oba nze jia gena mudua ilo omunyanko la jenja wa mwana wangi. Mm. Aba jena daba nye wazali de, baba zali de wanafetu za daba. Naba nansi. Tewali nsonge kufumisa mu Nyarwanda, tewali nsonge kufumisa mu Hima, tewali nsonge kufumia mu Lugwala, tewali nsonge kufumia mu Soga, aba nansi ensi yawe ne Mr. Museveni eno ensi ye. Lwacho wo imyano kanti jagala Museveni afi. How do you think jagala what I can begere bya bana ba Museveni nga gocho ogera? Atenga nawo olimu zadde. Nga nawo olimu zadde. Oinaba abantu bo, oinaba ganda bo. Sanya kana kufumia chita awo nawe nga mbe singa otata wafa. Afe nawo olimu binyo, mpuya nawo ulewe chiruma. Yeso ngate ya mbukwa kwenye kuna kama full figure, vima full figure kwa lachi. Museveni ni kumufu mataina bana. Fe tulima na mbama Museveni, tulima na babarani Museveni. Ile bajia kulu mbaba mamanyi bagama. No, as I'm ready. Mm. I was born ready, I'm ready. Nza I'm a fighter. You a fighter? Yes, I'm a fighter. I don't care. Bwajira wanawe mkutereleza. Mulevo. Yes, bampita Jennifer full figure nati ampalana. Hey. I don't want to know. Singa mba mfokasi nze kumazima. Bible yoga nega manti ya mazima gari wafura abe dembe. Mm. Nze njimi ide kumazima anu wenka nja genjo gira ku. Nesi gama kuhu. Chichi echi hakuchawe nyo. Huna ribo chagula nyinga yali muntu nyo. Okusimza. Nuhuwe langa na inga neche misa nori ya. Aa. Nemunyu miru watu. Uganda kule na yesi wacha guaniti wali wa mmeri. He? Mm. Tuwali ya ye mmeri jituwa ito esu onde de. Nga tumukole echi jio choku unu kufanga kufude vulaya. Emini jituwa dawe jona. Tuwa tuwa lange vintu na njagala mburi ya meeting jewale wa yajua cha kwenye gaba kutewa damazi za gebi tano. Kala mazi gana gebi tano. Uruganda kulia, era Muganda. Mburi ilo unako lebali wa koze meeting geza zaba kikolabuli unako. Naenda gala undaga kachipaka mazi ya lia kakuteyo. Obacha ingadze mburi. Shwale ulimo hee. Mburi, njagala jyo shoto jiteka omuga, miti furufiga yogera nyo. Febu hitu wabi yeso ndila kubango mkolo atitu wa hitu kulisa Muganda wa ficha guanya agena siga nanga Muganda wange sine weli chuka. Mm. Agena siga nanga Muganda wange nesimu kule mbeze wange. Obu omi wen suju tebu nsele sa chikuta chan suju. Bwana kere njanga mkule mbeze u. It's okay chiti wachiba cha amu kama na ye muma isimu ndo woza yangenza afumi inti diza. Gwalaba. Nza alabida wala. Gwalaba igena maso mguanga liange. Mm. Okusinza guanga wedi mide na gambe tuina abantu miyo ni inkaga plus. Yes, nyabu. Tuina mba jenu. Tuina mungu abasajia ba professor, abasajia ba pastor, abagaga. Yes, mm. Masters katino. To sobola kuwa taguanga, chagwanya sobola singa ba yete setese. Nesi chechisera. Mm. Nesi singa ba muteka teka. Na avamo kusomoza. Omuntu mkulembeza wa alabika. Bible yugira mungeru 13, unyiru wa 13 negama anti. Nsi echusa chusa ba kulembeze teguwa muntaro. Na iwe funo mkulembeze omulungi alwa muntebe. Mwenga ba kulembeze bitibwa kubanga teli bukulu utafeli katonda. Chitufu. Na haba abadi oba arondi wa katonda. Ngeru kumina sati njagalo chisome. Na haba abadi oba akulachi. Barondi wa katonda. Omuntu aya galo kubela president. Nse siwa gala nko kubela president sibi sobola. Mm. Chovola bandi freestyle. Yeah man. Na omuntu ngo ina fumi intidiza. Mm. Nga wesi gama kukobu mtu. Nga wakala kubela president. Nga urimu zade. Tosobola kwimi ya Ugamba. President alikonto yu musiru. You know? Mm-hmm. Omwano ori.
agenda okulonda bwabala bango gambi oli nti musiru atengo yagala genda wali awali omusiru gobachi okitegera eh gobachi lwachi olagala genda wali omusiru lwachi yagala genda wali dandala lwachi yagala genda wali cowboy you know obo mukulembeza aliko tumuwadde kitiibwa oyaga tuchikuwe hawo honorable Kyagulanyi toyina muogera ku bubi ensi tekyagalira ejja kulumba omwalonda ekintu kyamwe ne musiba kirumira tekyamwe ne mutu ne mutekawe ekintu kyamwe omanya abana ba Isirayeli bali batambula walwa abadde bavuma president Museveni n'agamba Moses wamuwe kitogo Moses n'abera ku kitogo kyo nakula nasomesa abana babuguli yali kumazi naye tuyambo te Museveni nga boogera ku Bible ekirungi mwogera ku Bible bana mmwe nabagamba nti Katonda tekateka obukulembeze bwa mirundi egi Katonda mwene God atekateka obukulembeze bwa mirundi esatu atekateka omukulembeze w'eggwanga His Excellency Kaguta Museveni akira mu kisagwe gwanga gende dabuli muntu awalanyi Museveni bavumye Museveni kyasasula obenge enkomerero ye Katonda tekateka obukulembeze bwa maka Katonda tekateka obukulembeze bw'enzikiriza awuli amuganda bintu bisatu ebintu bisatu bwe obukulembeze mu Katonda bwatekateka bwatekateka naye Moses wali ava Egypti nga agenda okusala bwe yasala ya ku birungi byonna bye yakola yasaba Katonda abawe emmere Katonda n'abawa amazzi Katonda n'abasaza ennyanja Katonda n'abaliisa Katonda n'abalabya n'abasuza n'abajja mu budde bali bamazemu emyaka bina sana simeka emyaka bina wow bali bamazemu buddo naye mu dakiika entono nnyo njagana nkulaga ekiso kye bayita omuntu nga Moses agenze Katonda amuwa amateeka 10 yagenda okudda nga bamwefuide bakoze kikatonda kibuda babumbye ekite kiri awo kati mwabumbe kire kya Bobby Wine mwaga otukoze sensu bitwa bukani Katonda waffe mutuje kuntegera ya Katonda waffe tetugenda kusinza kiruminati kya mwe tetugenda kusinza kadingo mani tetugenda kukwata bukulembeza baboyinza bwagwanga line gwanga dene nyoli singa gwe nakugamba Uganda nene singa Kyagulanyi naye mutuuze muna Uganda era mutuuze era muwagira muwagala naye sisobola kola nsobe ekyo tekiba kya buntu era mba sasigame ku kufumitiza kwange era sagala kumwogerako sijja kumuwagira kubanga tayina capacity kulembera gwanga as simple as that yes njagala kujja katone eyo nkuze kubigenda maso kata tv atekati bino bikwata konyo kwa kati gwalimo oli artist olude mu industry ya fi ba promoter bano waluwa abayimbi bagenze wa genosale baina ekibina kya uma olyo kyulideko nkyulira gye kiri ngato kirimu si kirimu olwensonga nti ebigendererwa byabwe tebigasa bayimbi wakati gwe oli muyimbi abaddewo ata akexposed ata alabyensi nani kusubiza nti nani subide nawo buli ku part of these people si part of that because nani mwabuzo wa president era njogera ensonga za abayimbi njagala nkutegeze nti omulimu ojikiriza muuma sijikiriza lwaki olwensonga teyesigami ku mazima na kufumintiriza eri mu byayo birala eri mu byayo kiki bakimye wa genosale genosale yafuna okusomozebwa nti ffe wetugendayo kati ngaze yasobola okumpita nga olwensonga ezenja uzangamba ali gwali olivu gyogenderayo kali ndale bwe ngenda n'omwana bwa omwana deno ngafuna abantu abawate mmere aboza masuwani bamalaya abali mu loji abakola kinga kanti abo bayimbi ngakola timu yenga agenda kazibe kapo yakola timu ne mugema na agenda baba we ndo mode na gama ati fetu ibayimbi akadongamu ati fetu kulia bayimbi bato boya muzei genosale ya gana nyinto kigatta abantu ya true bwa uli anti mugatta bayimbi abato na china chi na babuzo buzivuli ndaba tituso omaze watu ne watu na ba milioni bibiri yes mu atano mu something kati chikofira ya ulira naye na kunganya bakadongamu ogundi jiji chikofira yes naye na agenda kakati buzivu buli nene genosale mu bantu be muni mwa bavubuka abaliyo beba contacting ane bano kubanga baba kuwe sente oyino kuba wako kati bagala kuita mu mikono ja fande nkojo ye agenda ku mazima na bwenkanya kubanga ye yakola ki ye PS1 wa genosale era nkojo hata kuwa da appointment kati baba ita mu bana abalala lala nti bana ampe milioni 5 nja kuwa bana ampe bilingi enda kuwa ke 10 bana basende kio wetu kati ngosanga na hata imba abayimba abagwa abatagwa abatayimba ko chovola nagante ogumu ni mugwa janga by the way omulimo ogwa janga ate yo problem chiko imo chovola ne stani yali muyimbi nyo obato chimwe stani yali muyimbi ah but this stani yali muyimbi nga imba ngenyonza
kati ba promoter abagenda yo kugufuwa ruwa omanya musota ndi kuguba gwendo kubojja ne salamba limara kufa stani yali muyimbi kakati ba promoter abagenda yo ba promoter esobije bayina bali organized nnyo barunji naye tebasa kukiza kutanda ngolwa nsonga ki promoter magana funa milioni 5 mwa runano mwa 10 mwa 6 ngakono mu promoter yali ategese chivuru ne chukona magoba ga milioni 2 mumburi chivuru chicho wa yino kuteka mune sente zo kazo kesa nokuteka mu sente ba promoter abaye batakese abise chada ategese chivuru chiku ista chimburire bana magamba yali ategese go mpira gwali gwa baramu bali batakese chivuru chi tebayi na bivuru barunywa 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 yali ayine yene kasese yo na yata ba ine bivura batufu na wote baliyo tebaba tuteyo che chizibu that's a problem ni problem nene yo bakute fairo aine yo mukozi wa kama manager jeneta tanda nisanga wasenga zona fairo zili mu milioni na millions teboga na kutachi kutanda ngo yana malote ndongo no malochogera konti batendo ngo bayinzo kutema ko mtu obasanga ngo bayina kabazi obasanga banatendo ngo bafunirewa erabe baba yimbi abamu boyogera ka bauma tibagala kutanda ngo kutanda ngo kwa ne proposal ebateka ye bilimwe billions money Neji no wajimu mwoku magezi. Kwa mwoku kukirida. Mwoku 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 nyigida. Mwoku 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 nyigida. Teji na yaga nye cha wangu. Katikoja cho gira weka. Kubagu ente gira ye yaga laba nubo naba deku mwoku bakore. Na ye bono cho gira nga waku chingida. Nga waga mwoku kazi mwoku. Chovola fabo gira mazima watu itababi batu wagala. Fetu wacha iwa bantu banjo ruwa mazima. Baga mwoku kazi ayogira nyo mwoku kazi mwoku. Kubagu yogeda mazima. Kubanga zenebu unye wachi baba wa sendiba tendongo. Echo kuyo kutenda ngo siye chikuru. Kuenda ngo nayo tenina tuka kutebwa lwansonga tuchali mu lockdown. That is one. No blood debuchaliwo. No blood debuchaliwo tekatibu unji nya abantu babuga yaide bali mu kwerega. Era suwira nene time tuinzo kudam lockdown. Wanje? Yes. Toto tisa nawo. Siba tisa. Tuinzo kudam lockdown okusinza bo blood debuduka atenga bade bo kendera kata abantu babivako no sanga yamba de mask kati gwe yeriwa. Yanga ino njije ko nganga. Andi kati oli walako. Nangi yangi wili kati bwuzi watuina abantu bambabi kangubuze ifrini lagu echivuluche ochogera kochi choma achikirize kwa olaba otugamba lockdown nebe ndongo zichikola ababala banga gakola okireyo anti ababa bikola tebesa kama kufumita tebesa kama kukuluminiwa era ndongo nyinyi nyozi kuba nawe watasivulanzo bwa muzei kembagambie Bwani, mbade doza ya enforcing amateeka gano. Aba ku mukulembeza ndongo abeze ku kyalongo li mukulembeza oli chairman district oli police we eri wache baba gundi ekola Katendana chicho gende wa Museveni mumu yesi muntu patu kamindo balazi kolera da balazi kolera ndo kusimanya ba kaspasi na kabade ne bintu byako bulungi nyo osagala bulungi nyo ate paka sanga mukaga ya bade sira de spice gundi ya bade simanya jasmine jasmine ni kusigundi ya karo de kasito ba waro karo kasita ya kozesion number tebamufude kwa dokumukwata Lidia Jasmine nalabi akola pate Kati ne yambula. Katimu abali nye mchintu, ya chintu jino mchiraba mutia. Bituluma, bitu njigiza na yato wasiwe vunanzo wa fenze. Ni mwabuza president wasiwe vinku watako. Nsongaza. Ni ama ntuba jakuruwa ala. Ama ntuba jakuruwa na kufa ba jakufa. Ata ama ntuba singa ba fude, ama labadu wa di. Ngatuma liza, ubudu kutukute. Chichu kakagwa mbo kutulekela. Badensa ba, ujenga wano, osumese guanga, tukubuze vita lini mimu. Ati ni Muganda undaba hamu, aliao, kataboko. Ngatuma liza. Chichi nsonga sizo malena zo. Zijja kuba ntono nnyo nja kusoma na nti agro processing and value addition abavubuka banji kali ku page abavubuka banji tuina amanyi tuine gwanga la fe di jude takejemu tufokasinge ku bintu bitwale gwanga la fe nga twesigama ku ndowooza nga twesigama ku fumitiza buli kyokola soko funa ako obuntu kakuddemu buli kintu kyogenda okwogera funa ako obuntu kakuddemu Sisobola kuwagira mubaka asobola okugamba nti bannange banganye esigenda kulayira nga president wa ndonalira seginya go back to school toyina papula parliament ogenda kujigamba kyokujja ko kusombwa abantu oli kizibu gwe kenyini wenno tununa bulwadde olina mulwadde ovudde yo kutayipande nti weka lakasa okubuze papa chikutola ku street kweka lakasa mudwa miti wenkubuza nti wolizyo paper chikutola ku street weka lakasa ngaenda kwechanga Ayagala kujja bantu kumulamwa bamukute agenze kati ya atandise kali yokiwe kadingo we bilibi amateeka biyite njja kugamba omwami kidandala ya kidandala e kidandala Suleiman Suleiman tova kumulamwa na wabidawo nasimayi bafako mani bachibulabula atali responsibility kwera mu parliament ya gwanga veyo bateke yo muntu yasoma bateke yo muntu ategera amateeka asobola okukolera abantu abantu banyinya basobola okukolera abantu nga tebasoma ne bayina emitendero kuba ina okubeera exactly fe bali batuwa appointment letter bambuzo buyigirize bwange
nadda kusomera kwa nasomera P1 mpaka P7 nne kwa na sekunda secondary ngabaga ipa prezo okumpa appointment later empapo azen najja yo na ino kubera senior advisor oba untia kuba utwatula wana je empapo prezo ne bangamba oli mwabuzi wa president naye ku level chi okusinza kuwigirize kuwigirize bo ya mfuna bulungi era mama nacho etwatula mama nacho bene bani na banene ne bagamba yes oli mwabuzi wa president kwa mzee yakuwa era yakuwa okay. No office yo eri yenu na ye ogenda kusigala ngo yimira woto tambula boto ne moti mulaini bwete olwo kuwigirize bo bwete ne bwete chovwa tuina babuzi ba president banji baninga baringa bisatu mu nawe manyi full figure bangaze banteka ku full time oli full time wasaso buli mwezi kusasiraliwa jana ya kula na ya akola kusasa chakola sasa kuchokola era akwa na ya gatako na nchokola kusasa tasa kuchokola ne bucha yali era mwabuzi wa president fena bazi tu buli omwali ku level ye yes, ate buli omwali full time na chakola enze banteka ku full time ndi ku full time nganze yangi wow. Ndi ku full time. Thank you so much. So njaga na kutageza bana Uganda. Mwesiga menyoko kufumintiriza. Mwesiga menyoko kulowoza. Abasoma kutabu musoma katabu kama Janet, musoma katabu ka Miss Chigundu, Reason has the world masterpiece. Katabu ka pio mtu ataka akagalanga toka ina nkubile simu. Njaka kugulida. Wega jitu gamba? Bookshop, yes. Jisome namba. Simu yangirizo 772-699-128. 772-699-128. Njaka kusowolo kugulida katabu ka Nuruensonga. Twesigame kukufumitiza kafe tumanye value nsi okay. Yafe siku gama ndikasome kumpako ba mububi oba kaabufuzi sika ya nambo jigabe naika bakuvumira uko anti obamanye banvuma era bulijjo banvuma na yabo baganda bange banvuma 10 nentani ko kogenda bogenda okulaba ngo batereziza nga mfunye ko ebi atano nga batanso kugena nange era bwentu wemba wangu de eh kuba banvuma tebamanyi kati bakutegedde kati binyo webali nyo webali ledala mchala Jennifer full figure olwa bade tujja mufuna ngone ku lwakusatu aje oje kujango tukubire ku kiboze bano webali kera alhamdulillah no mwana katukulekereze ogendo sange baby obirenga mujja webali nyo ledala tugenda mu e-learning right now and of course tujja kuwatagana tomorrow ne senga Hamida.